Akwatiddwa Edward Lubalo emyaka 39 nga agamba nti musomesa mu ssomero lya St. Moses Primary School mu disitulikiti y'e Buikwe ngono yasindikiddwa aba UNEB ku ssomero lya Litolinda Primary School mu Kira Municipality okukuma ebigezo bya P7 ebitandise olunaku olwaleero nga yakwatiddwa Poliisi ya Kira Division. Lubalo asangiddwa n'ebigezo by'amasomana nga kigambibwa nti bikoleddwa olwaleero ssaako n'olunaku olw'enkya era ng'asangiddwa n'ebbaluwa emukakasa nti asindikiddwa aba UNEB okukuma ebigezo ku ssomero eryo. Naye mutebu ya UNEB olupapula oluliko amateeka ga UNEB aga PLO ebibuzo bya siniya eyokuna ssaako n'eyomukaaga n'ekiwandiiko ekimukkiriza okugoola ebigezo bw'abuuziddwa ku bikwatagana n'ebigezo bino ategeezezza nga bwe waliwo omutembeeyi eyamulabye mu bitundu by'ekyaliwa jala nga yatemezza ku Poliisi ennamugongo ne bamulinnya akagedo okutuusa lwe bamukutte. Nga nakamala okulipootinga ku Poliisi ekyaliwa jala nga ntambula nnoonya essomero we liri bwe ngenda okukuuma. Agambye nti waliwo omuntu gw'ateyagadde kwatuukiza mannyi yabimuwadde abimutundire bafunemu ku ssente kyokka ng'engabana yaazo yevuddeko embeteza. Naŋŋamba beera nabyo bw'onoofuna oba bw'ofuna akuwaamu ssente ng'omuwaako. Akkiriza nti gy'akoze ensobi kubanga ebbanga lyamaze musomesa okuva mu mwaka gwa 2009 abaye teyenyigira nko muzo gwe era nga musomesa waakubala asomesa kibiina eky'omukaaga. Guno gwe mulundi gwange ogusooka. Amyuka omwogezi wa Poliisi mu kampala n'emirano Rocco Esigire akasizza okwatibwa kwa Lubale nga wakubayambako mu kunoonyereza era nga kinaazuulibwa nti ebigezo ebikoleddwa olwaleero wadde nga si bye binaaba bikoleddwa wakuvunaanibwa. Nasangibwa nti sizo ezo zennyini tujja sigala nga tumukyajinga olw'okwagala obuzaabuza abayizi. Kyokka wadde ng'onaakwatiddwa n'ebigezo ebiriko omwaka gwa 2022 tekitegeerekesa amasomero ameeka gy'abigabye nga ne ku masomero ag'enjawulo okwetooloola eggwanga abayizi asoba 70,000 bagenze mu maaso n'okutuula ebigezo.